bwe bali babasomera emisango egyabaggulwako abawa babiri okuli Abdulaziz Ramadan Dunku ne Habib Ramadan Marajan bategeeza kkooti nti ebyogerwa tebabitegeera era beetaaga abavunira mu lulimi olunobbi ate ekisambira Seliman Ayub n'ategeeza kkooti nti yategeera Lusoga. Kati olwaleero omulamuzi k'omuhangi nga tannabasomera misango gye bavunaanibwa asoose kulaga abavunuzi kkooti be yaleese okuli Nagamba Kisara Fadul agenda okuvunula olulimi Olusoga ne Gajja Musa agenda okuvunula olulimi olunobbi era basoose kuba birayiro. Oluvanyuma mulamuzi Alice Komuhangi asomedde abavunaanibwa munaana okuli Salubula Hassan, Nyanzi Yusuf Siraj, Kagugube Muhammad, Walusimbi Kamada, Kisambira Selimu Ayub, Abdulaziz Ramadan Dunku, Habib Ramadan Marajan, ne Wampa Mzaife emisango egibavunaanibwa okuli ogw'obutujju, okuyamba ku kabinja k'obutujju, obutemu, okubbisa amaanyi n'okugezaako okutta abantu. Waliwo emisango emirala egimanyiddwa nga alternative counts omulamuzi gy'asomedde abavunaanibwa gye bayinza okuba nga bazza mu kaseera nga bakola omusango ogwasooka. Emisango egy'obutemu egigambibwa nti bano bagiddiza mu kaseera nga bakola omusango gw'obutujju giri 10 nga kigambibwa nti ennaku z'omwezi nga lumu ogw'omukaaga 2021 bano bata Brenda Nantongo ne Sergeant Aruna Kayondo era ne bagezaako n'okutta Jono Katumba Wamala. Abalala abattibwa bali 8 ate be bagezaako okutta bali 11 nga kigambibwa nti emisango gino gyaddizibwa mu bulumbaganyo bwakolebwa e Nansana ku Chief General Hardware mwaka gwa 2019 ne ku Beke lya Denova mu Kawempe mu mwaka gwa 2017. Bano era baguddwako emisango egy'okubbisa eryanyi omuli obukadde 34 bwe babba ku Beke lya Denova e Kawempe, emirundi ebiri nga babbisa eryanyi ku ssemaduuka wa City Shoppers e Kanyanya ne ku dduka eritunda ebizimbisibwa era Chief General Hardware e Nansana n'emirala. Era ne mugezaako okutemula Nantongo Angelo. Kigambibwa nti wakati w'ogwokusatu mu Mei wa 2015 n'ogwomukaaga mu mwaka gwa 2021 e Luwero bano baakuŋŋaanya ensimbi n'okubba ebintu by'abantu nga babiwa Hussein Lubwama okuyamba ku kabinja ka ADF. Abavunaanibwa omusanvu okuli Salubula Hussein, Kagugube Muhammad, Walusimbi Kamada, Kisambira Salim Ayub, Abdulaziz Rahman Dunku, Habib Ramadan Marajan ne Wampa Muzaifa baguddwako gw'okubeera n'akakwate ku kabinja k'abatujwa ka ADF wabula ye Nyanja Yusuf Siraj guno taguliiko. Kisambira Salman Ayub, Abdulaziz Ramadan Dunku ne Habib Ramadan Marajan basabye kkooti bafune obujjanjabi olw'obulumi bwe bayitamu ku bigambibwa nti batulugunyizibwa ab'ebyokwerinda. Came to handle him, there was too much intense beating. He wasn't happy about that. The complaint in regards or regarding torture, please have a discussion with your lawyers. Omulamuzi Alice Komuhangi alagidde abamakomera okuwa abasibe abagambibwa okutulugunyizibwa ab'ebyokwerinda obujjanjabi obw'enjawulo. Wano omuwaabi wa gavumenti asabye okuweebwa omwezi gumu okuteekateeka entambula y'omusango guno n'okuba bannamateeka b'oludda oluwawaabirwa ku bujulizi obugenda okwesigamwako mu musango guno. Oludda oluwawaabirwa lulina okutuusanga ennaku z'omwezi 12 ogw'omusanvu nga luwadde bannamateeka b'oludda oluwawaabirwa obujulizi bwe lugenda okwesigamako. Olwo bannamateeka b'oludda oluwaabi balina okuddamu mu buwandiike obutasusa nnaku za mwezi 14 omwezi ogw'omunaana. Kkooti yakuwa ensala yaayo ku nsonga eno ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omwenda. Sulaiman Sebugwao, BBS Telefina, Gambuze. Mbwebale nnyo Sulaiman Sebugwao.